tuli basanyufu kabalagala nga boda boda zonyoga sako kubanga twafuna sente mu 2021. Sente ezo zagira mu kaseera akali akazibu ng'omuntu bw'omuwa sente agamba nti president yakoze eki yatuwadde. So gwali mulimo munene nnyo kuba nti tukyusa mindset y'abantu okubajjamu endowooza eyo tudde mu ndowooza y'okukola nga loan eba loan wadde teyaliko musingo nga tusinzira ku saving w'omuntu. Bw'oba olinayo emitwalo 3 tukuwa emitwalo 9 tukubisamu emirundi 3 10% tuwulira ku 10% member naye ku association tugiwera ku 8%. Twamala okufuna seed capital embeera at least yakyukira ddala. Nafuna milioni zaali 3. Saka eno nalina piki y'omugaga gye nali nvuga naye nga mbeera ku pressure nga ka school fees k'abaana okukanoonya ebiseera ebisinga obungi lwalinga lutalo naye kati ndi musanyufu nasobola okufuna bodaboda eyange ne mbaako emirimu gye ntandikawo egyali emitonotono nga nsetingiddewo mukyala wange ka bizinesi akatono n'aba nga araninga nange ngeno nga bwe nkola ki. Obulamu mu myaka nga 2 buliko enjawulo kuva wali we bwasookera. Okuva nayingira emyoga kuba weewola akasente kali mu myezi 6 odizaako amagoba matono naye nga batuwonyako bamanerenda bakunoonya oluusi oba tolinaamu baba bakukozesa. Emyoga nze kuva lwo nakagyegatako gikyusiza obulamu bwange. Sente zasooka nasooka ninfunayo agakadde nenziramu ne banyongereyo sente miliyoni 1.5. Ezo ninzikozesa omukyala wange kumutwara ku kyeyo naye kugenda kupakasa. Sente za mulundi gw'okuddawo zagiraawo we nagamba badde nvuga piki y'omugaga nange mumpe looni ya piki. Kati saawa zino tulina obulamu bwe tukyusako. Navudde ku bodaboda saagivuddemu naye nagikyusiza omulimu. Navudde ku bodaboda kati nayingidde special naye nyingidde special lwaki lwa myoga. So emyoga ng'emyoga sina kyenso okugyogerako kibi kubanga gyo gitukoledde. Tetukyatunulira piki yokka tukola n'ebirala emabega. Abantu balunda enkoko olwayo kati abantu 10 tebakyavuga piki z'abagaga bavuga zaabwe. Kasente akatono nnyo kubanga mabega kaawo twabadde tulinawo memba omu Katerega Isimaili bwe batomera n'amenyeka. Singa yali avuga ya mugaga omulimu gwali guweddewo naye okona yali avuga ya sako yalwala emyezi 6 ne tumusasulira n'ebbiiru ye bwanaawona tumuteeke kuki tugibalenga lona agikole ki agisasule. Kyamukisa mulungi kati yawonye era atandise okukola kati atandise okusasula. Tulina memba waffe omugenzi Musinguzi Alex naye yagenda okufa nga tandiseewo dayale 2 nga zijje mu ssako dayale z'amata. Kati mukyala we ali mu dayale atambuza bizinesi nga bwe kirina okubeera. Tulina omwami George nayo ayinawo dayale 3. Kati emyoga nga kabalagala gireese emirimu mu community wansi ku ground. Tulina abamemba 132. Tulina saving wa milioni 2.74. Twakafulumya looni wa milioni 87.74. Twebaza President w'eggwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Twebaza Microfinance Support Center olw'okubanga nti balowooza nnyo ne bayita puroguramu y'emyoga gye badesigninga obulungi bw'oba ogigoberedde tewabaamu kukaayana tewabaamu ki.